Honorable Fiona Nyamutolo yawanye Kenzo ate abekalakasi bamutabukidde. Tamale Mirundi Junior yayungudde eziga ng'akaabira taata we. Ate ye Honorable Mathias Mpuuga yaloopedde Ssaabasajja. Mbaniriza mwena abali ku NCK-TV bwebali kubanga ogyekuumiddeko bwebali kutambula naffe. Gigenda gitya gitambula gitya. Tusuubira nti buli kimu kiri bulungi ate nga nawe gy'oli oli bulungi. Gwatanaba kubanga osubscribinga kekadde obeere nga osubscribinga bw'omala okusubscribinga ng'onyiga kade. Yes, ebisigadde awo nga weetuulira osirika nga tubanga tubikutuusaako. Honorable Fiona Nyamutolo mukyala wa Eddie Kenzo bannange yakakasizza nti oba mwogera ki ye agenda kubanga afumbirwa Eddie Kenzo era n'abategeeza nti Eddie Kenzo y'omu kuba biggest artists betulina mu Africa era n'abagamba nti musanyufu nnyo nnyini ddala. Bannange kambawo akatambi kaakano. Ironically, I am getting married to a musician, one of the top musicians we have in the country. Wow. Oh, please, I did my husband an injustice. One of the best African musicians we have in the world. So when the news broke out that this young minister that President Museveni has just appointed is getting married to a musician, you could imagine the reactions. But I want to encourage you ladies that times have changed. Nzonno mbadde ngambye Africa yabagambye in the world munsi yonna. Tubagaliza birungi byerere naye byonna nga bigenda mu maaso. Olunaku lw'eggulo twalabye ebyabaddewo okwekalakasa okulaga obutali mumativu kw'ebyo ebigenda mu maaso. Bayuuthi si basanyufu eri Honorable Fiona Nyamutolo. Mujjukire nti Honorable Fiona Nyamutolo ye National Female Youth MOP representing abayuuthi abakyala mu ggwanga yonna. So bayuuthi basanyufu bagamba nti babadde be expectinga Honorable Fiona Nyamutolo okubegattako okubanga naye alaga obutali mumativu naye mbu teyavuddeyo. Ate bano nno banyiivu eri abayimbi okitegeera kansooke mbikuwe. Nyabo obudde wandibadde obujja ku Eddie Kenzo n'okola omulimu ogwakuweebwa. Next time nga the youths are standing up olina okuvaayo nojja no joining the youths because you're the one that represents us in the parliament. Tetwagala tukukyeme kwewaka Nyabo. Tetwagala tukukyeme kwewaka tukujjeeyo tukugambe nti aya kulembera tugende because you present the youths. Anything ekiruma the youths, you're supposed to come out and stand with the youths immediately. Ekiti kyonna ekikwata ku ba youths oli supposed kuvaayo mu bwangu nojja nobeegatako. Oli supposed kuvaayo mu bwangu noyongezaako eddoboozi lyo. That is why you present us, the youths in parliament. Okitegeera olwo omukyala munnamawulire wa NTV akola ne ku radio station naye bamukutte ne bamusiba. Kiraga nti it's not all about Nup. Kati muwala obaddewa obudde wasalawo kubuwa Kenzo niweerabira emirimu egyakuweebwa. Obadde oli supposed kujja okumakinga sure nti the youths have reached safely at parliament. Obadde supposed to making sure you show up since you're the one that represents the youths in the parliament. Ebituluma twagala kubituusa ku parliament. Toliiwo, tolabika. You're nowhere to be seen. N'okubira Kenzo amasimu takwata. Muwala, weebereremu. Mutolo my ass. Baneera banyiivu eri abayimbi naddala bano abali mu federation abagamba nti tebaalabiseeko okubanga nabo ba demonstrating kyebagamba nti bano abayimbi tebalina mugaso era bagenze ne babanga abajja ekifaananyi kino kyennyini nga bakipostinga nga bagamba nti bano bali useless tebalina kyebakola kyebayamba. Era kino kyaddiridde manager wa Azawi omuyimbi amanyiddwa nga Azawi okubanga addira X former Twitter eya Azawi n'abanga addiritingako posts zonna Azawi ze yabadde apostinzeeko eza tulumbe parliament zonna yazidiritinze
bagamba yamugjeeko essimu n'abanga abidiritingayo. So ebyo byonna banyiivu bakambwe eri abayimbi b'eggwanga Uganda mbu tebalina kye bakola, tebalina kye bagattako, bali awo bali byabwe. Mbu obagamba kimu kugenda kuggyayo ssente mu gavumenti ne balya, naye mbu tebalina mugaso. Tuddeko eyo tudde omuzeeyi Tamale Mirundi Siniya gwe bagamba nti embeera sinungi era ali mu ICU. Mutabani we Tamale Mirundi Junior yalabiddwako ng'ayungula amaziga ng'agezaako okubanga annyonnyola embeera kitaawe mwali. Bambi ffenna tukimanyi nti Junior ne taata we baagalana nnyo yadde ng'oluusi bafuna misunderstandings ne bakola ki ne beevuma, naye nga Tamale Mirundi Junior mukwano gwa taata we nnyo. Bambi yakaabye amaziga ng'alemwa n'okinnyonnyola engeri gy'awuliramu nga taata we essaawa ya kakati tamwina. Wiiki eyasooka twamujjanjabirako ewaka. Ne tumujjanjabirako ewaka nga badokita they come and treat him. Yeah. Because lwaki ekisooka atanya amalwaliro. Balina options ya malwaliro asatu: Kisubi, Nsambya ne Kampala International. Kakati ne tulamu ne tubyogeramu awo tuga nedda kasooka jjanjabirako ewaka engeri gy'alina mukulu wange oli Tamale Mirundi Gilbert Mirundi dokita yajjanga n'akola ki n'amujjanjaba ne badokita abalala. But there was no change for a full week. Nga tulaba ayongera ate kuba bubi. We sat in a meeting as a family, we took a decision. Ne tugamba nedda kagende mu ddwaliro. Era ne tulonda Kisubi kubanga Kisubi awulirirayo emirembe, they are Catholics, ate jjanjabirwa eddwaliro lyande. They have his history. Kati ne tugamba tuleka tulonde Kisubi engeri ye gyali agala awulirayo emirembe. Lwaki kwa oli muganda wange dokita gyakolera. So awulirayo emirembe buli ddagala lye bamuwa oli mukulu wange asooka ddisomamu oba lyeri. Kati twamutuusa Ekisubi embeera yali mbi. We twamutwala ku Sunday na ambulance tumutuusa Ekisubi bamuterawo mu ICU. Pressure yali wansi nnyo, omubiri gwali munafu nnyo nga tatambula kanokwogera tayogera. Bamutwalirawo mu bagita intensive care unit. Era mu intensive care unit yakyali mpaka kati. Tayogera, alira mu nseke, bamuteekako ekimere. Bamanyi abali balwazizaako mu bibanye ebimere bibawa abalwadde. So yeye embeera ye. Era nze manyi nti dadi ajja kukola ki? Ajja kuwona, yakutereera. Naye Kasuku sikaaba nti oba nti ki, naye mbadde strong for a long time kubanga okulwaza omuzadde kintu si kyange. Era omuntu atalwazangako muzadde ye tasobola kikola ki ti otuuka ekiseera n'omisinga omuntu. Kati jjukira kati tubadde tukola shows biki. So kiri hard. It is hard, yeah? Nga manyidde okwogera n'omuntu every day kitegeera. Kati so alaba bambi kale ng'omanyidde okwogera n'omuntu kati nga tokyayogera naye, ng'omuntu omanyidde okubeera naye ne musaaga kwegaba kale ng'omuntu omulaba, that disappearance ebeerawo awo. It is hard okumanyiira because kati waliwo wenkera every morning nenkuba essimu nenzijukira ate ali mu ddwaliro. So Guma olina gumajja kuvayo mu ICU gumamu muganda wange.
difficult. It is very hard. Kagamba the stress with it. Kati buli simu gye bakubire oba otyo gikwata kitegeera. And anyway, omuntu yali alwazizaako ku muntu kati yasobola otegeera this challenging life. Naye nze obulwadde bosa nga tuvuddeko eyo ye Honorable Mathias Mpuuga yaloopedde Ssaabasajja Kabaka nti munnange taata wootabadde Magulu Nnyundo nti ebyali wano munnange kambi kuloopere biibino bye yamugambye. Beene wootabadde ensi yo ebadde eyagala kumaamirwa abatamanya ŋŋamba, abeekola ebintuntu, abeekola obusolosolo, abaagala okweteekawo n'okwetimba mooli n'okwetona amaganzi, okuteekawo ekifaananyi bamanyi nnyo era bakwagala nnyo. Beene alabe ba Buganda tubategedde mu kaseera kano. Tusaba Mukama akuwa amaanyi osobole okubaŋŋanga, tujja kubeera mabegawo ku buli nsonga yonna, era bwe tuligwa w'oligwa. Tukulisaayo nnyo, tukwagaliza obulamu obulungi osobole otulamula obulungi wangaala ayi maaso moogi. Ebyo munnange nga obiwulidde. Ate munnange we twavuddeko eyo ne tuddako mu paalamenti, Honorable member ya complaininze mbu baamuyita ow'ekitiibwa ne bamugamba nti ekigambo ow'ekitiibwa kitegeeza mubbi. Nedda bamaze ne bakiralifayinga ne bamuwa meaning ennungi ey'ekigambo ow'ekitiibwa, era bambi naye n'akola ki? N'ammenyawo kiri kyasoose kye yabadde agambye, ate n'ablaminga omuntu oyo eyamuinterpretingira ekigambo ow'ekitiibwa kye kitegeeza biibino. Focus. We have here. Right Honorable Speaker. Owekitiibwa Kivumbi. Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker. Actually, me, I'm a honorable member. I'm not Owekitiibwa. Owekitiibwa in Buganda is a member of the Buganda Rukiiko. And it's so treasured within our cultural setting. I may understand Odul not being from here to have insinuated. So to insinuate, even on the street, that Owekitiibwa equals to a thief is there to undermine that title. After the Katikiro, all ministers of the Kabaka are titled Owekitiibwa. All members of Rukiiko are called Owekitiibwa. Therefore, Right Honorable Speaker, may I move that you expunge the submission of Mr. Odul where it refers to Owekitiibwa as a thief. If he doesn't personally, withdraw it. Yes, that's what I wanted to go for, that the Jonathan Odul I know, once he gets such a clarification, he can easily clarify the record and the Hansard will capture it very well. Mr. Speaker, I thank you so much. I started by putting it clearly, and I'm really sorry because I don't speak Luganda. I only felt what people relate to me. Having now understood that the title Owekitiibwa is a preserve for honorable, distinguished servants who serve the Kabaka of Buganda, and not people who sit in this parliament. No, but what if Honorable Jonathan, a person was giving you a very good title because you're doing well your work? You're Owekitiibwa. The one who translated gave you a wrong. Yeah, and that's what I'm coming to. Yeah. And having now been educated by the chairman of Buganda caucus in parliament, that this title is a preserve. First, I condemn anyone who will continue to translate to me that title in the wrong way. And starting today, going forward now, I withdraw and will only use it whenever I meet a distinguished member of the Kabaka's government. I withdraw. And whenever you're called Owekitiibwa, accept. It's an honor. Nga tuvuddeko eyo omuvuka ow'Isinjiro ono fenna gwe twalaba eyalaba Bobi Wine n'adduka, abaana nno gwe bakuzizzaako erinnya lyansi, anti Bobi Wine yatugamba nti nsi yali adduka, nti omwana ono yadduka n'asingako nsi. Kansooke mbalage ka kiripu nga sineeyongerayo.
Warai. Soko kunyonda baba. Twamulaba olw'omukwano omungi gwe yalaga eri Bobby bamala ne bamunoonya kubanga era n'owali omutunuulira ng'olaba nti embeera ye yali si ennungi eri awo naye ekyo si kye kindeese munnange twabadde tuli awo oluvannyuma lw'omwana mulenzi ono okulabikira ku katambi ng'ali ne Bobby Wine bamuleese wali e Magere ate mulaba ate mulowooza abazadde be tebalabise maama wa King Shiba ow'omukunja Tasera agamba nti ono omwana mutabani we era agamba nti yamuzaala kabereebere. Nalabye abantu nga bawakana ekintu ekyo nti nedda oyo omukyala yeesiba ku mwana osimanyi nti omwana ava Isinjiro ate yagamba kabereebere. Kambajjukizeemu nti abatakimanyi nti kabereebere eri mu Isinjiro era kino muyinza okunjulira mwenna abamanyi Mbarara abamanyi Isinjiro kitundu kabereebere kiri mu Isinjiro. So omukyala yandiba mutuufu kansooke mbamuwe muwulire ebigambo bye byayogera. Yayogedde n'emyaka gy'omutabani we era n'agamba nti omwana ono yatandika okunywa enjaga ng'ali mu myaka egyo emito 12 nti n'atuuka n'akola ki kansooke nkuwe ebigambo bya maama Shiba owulire bulungi ekyagamba. Ono omwana wange yennyini ada ku King Shiba omulundi ogwokusatu. Wamuzaala luddawo? Namuzaala kabereebere. Ono w'Isinjiro nalaka mulala ku wo gw'ogamba. Waapi namuzaala kabereebere. Isinjiro ono w'Isinjiro owo gy'alina mu kibuga ali ne Bobby Wine. Ono namuzaala kabereebere. Wazaala omwana n'omudduka n'omusuulayo n'ojjeemu? Nemusuula n'atandika okunywa enjaga n'ayonooneka n'amenka myaka 12 ng'anywa enjaga paka kuwulira bwe. Enjaga agiyigira ku myaka 12? 12. Oba yagiyigira ku ggwe ng'ofuuwa fege? Yayonooneka nze nyina nze sifuwa njaga nze nywa fege. Taata we yange? Niwagaba John. Omuwuliza? Simuwuliza nawe tampuliza kubanga ali bibye naye n'omwana gwe yanzaalamu akasiisikara nkokumuleba nga gwe mumulaba bw'ali. Abaana bonna booza abalinga abaliko ekikyamu oba gwaliko ekizibu? Nze sirina kizibu. Kizibu kiri ku baana? Kiri mu basajja benzaalamu abaana. Byebyo naye nga wotunulira ku mulenzi ono olabira ddala ng'afaanana maama King Shiba. Sigambye nti wowe naye yakkattiriza nti omwana wowe era woba owulidde akatambi bulungi enjogera gy'adde explainingamu kyajja kitya okubanga yamuleka era okubanga tali naye ate tewandyebuuziza bingi kuba nti ne King Shiba naye obulamu bwabwe era obalaba nga bazze babutambuza era ne maama King Shiba naye obiraba abantu nga bano bamusondera busondezi ennyumba bikoze bitya nga bayita mu mukunja Tasera. So tekyewuunyisa nnyo okubanga mwebuuza nti ate ye yamulekawa nti ate lwaki abadde tamwina nti ate abagamba nti omwana yayonooneka ku myaka 12 n'atandika okuba ng'anywa enjaga ate awo omanyi ku myaka emito obuwongo obuto bwe butyo n'oyingizaamu enjaga bwanguwa mangu okuba nga bwonooneka naddala nga tebulinaako guidance n'omuntu ayamba okubaawo kubanga amulabiriza. So yagamba nti olw'embeera eyo yasalawo n'amwesonyiwa naye ate era ne maama Shiba naye omulaba nti naye alinga omukyala ow'omwenge. I'm sorry to say naye omutunuulira si omuntu gw'osobola okubulaminga nti oba yali ali bulungi ate lwaki yali bulungi nnyo n'asuulirira omutabani we n'amulekawo. Naye olaba nga wenkugambye nti ano wabiraba nti abantu babasondera busondezi esente z'ennyumba ate tumuteeka wano abeere obulungi. So tomubulaminga oluusi wavaayo n'agamba nti omwana we lwaki abantu bonna bulijjo abalabikira mu kamera tabeesibaako. Ekitegeeza omukyala yandibanga mutuufu omwana we. Ate era nga wembagambye mu ntandikwa kabereebere kiri mu Isinjiro district abatakimanyi. So yandibanga mutuufu
omukyala mutuufu. Era munange yandibanga oba yabadde pulaani ya Mukama Katonda nti omwana ono amusisinkanye ne maama we n'abaganda be, oba oliawo kikyusa obulamu bwe. Kyemmanyi nti oba oliawo nga wayingidde mu Kampala ng'aliko abantu ng'abo bamwetoolodde nga Bobi Wine, bayinza okukyusa obulamu bwe n'abeera omuvubuka ate omuto eyegombesa. Oli ku NCK TV. Ngamba kimu nti woba nga tona subscribinga kekadde obeere ng'osubscribinga, ate womala ng'onyiga kade ebisigadde byonna butereevu amawulire nja kubanga nga kutuusaako.